ekidako ofuuka kikozesebwa ki. You become his vessel. Ate ekikozesebwa tekiwakana n'akikozesa. A vessel has never quarreled with the user. Gwe bw'oteeka amazzi mu kikopo olaba kigaana. Bw'oteekamu caayi ky'oteekamu. Oli yagamba nti obulamu bulinga mazzi. Bw'oteekamu amajaani ng'onywa mukalu. Bw'oteekamu obuwunga ng'onywa obuugi. Bw'oteekamu amata ng'onywa amata. Mumbulireyo ekirala. Bw'oyiwamu obusera onywa ki? Busera. Obulamu bulinga mazzi. Philosophy. Ky'oteekamu kye bufuuka. Kati gw'otaddemu Katonda. Wasaba n'osiiba oba na mu bbiri waziweza oba tuwaziweza, naye obulamu wayongeramu Katonda. Walungamu Mukama. Kati twagala kulaba Mukama.